kubide nduru ne tukowa baba amanyi we balire tukususa nyise yamba tuva maziga ze tuli mu Minisita Nantaba yetadde mu ddene n'alambula ettaka erisoba mu yiika atano ng'abatuuze bwe bamukaabira ennaku mayemmere omala genda mu geeti yaabwe wali n'osaba olukusa titwagala genda kujjayo mmere ne bakuwa omusirikale ow'emmundu n'akuwerekera ne bakuwa n'essaawa z'olina okumalayo ettaka erikaayanirwa liri ku kyalo Buleega mu ggombolola y'e Najja. Musiga Nsimbi okuva e Budaaki Triwe Riis agamba nti yagula ettaka lino okusimba kw'emmwanyi. Wabula abatuuze balumiriza nti ng'oggyeeko okubawaliriza okuwaayo ettaka lyabwe tebaasasulwa ssente yonna. Wosanga ekyererezo lya tractor ng'erimawo. Tokira okuno kwaliko ki? Omulaba. Kwaliko emmere yange. Tuliko bulumi. Mulidde ku matama. Ogamanya wasanga mabira gatya. Wasanga kenju. Wasanga kenju. Manager wa Riis Coffee Company atabudde minister bw'ayogedde ebitakwatagana ku by'okusasula abantu. Ono era alemedde okulaga endagaano ze yakola n'abantu. No, mami. Pichimu. Yes, I need a blonde. Yes. No more ceremony. Kino kiwaliriza minisita okulagira abantu badde ku bibanja byabwe okutuusa ng'okunoonyereza ku nsonga eno kuwedde. Emmere bwe babanga baagisibyeko sengenge, omusajja alina abaana n'omukyala tebana kye balya, kitegeeza omusindise mu kubba. Therefore, alina okusooka dde mu kibanja kye. Engeri gye tulabye nti nannyini eyayita nannyini ttaka tabasasulanga. Buli w'omubuuzizanga tabasasulanga. Olwekyo kyo kiraze nti kuno kuwamba. Agamba nti waakutalaaga n'ebitundu ebirala abantu gye bakaaba yeetegereza embeera.